kwaniriza erinnya lyange nze Kamoga Petero omusawo ebyendiisa. Mu mboozi zino tugenda kwogera ku bintu bingi ebikwata ku ndya ennungi, obubonero obweyoleka obw'endya embi na ngeri ki gye tuyinza okutuuka ku ndya ennungi. Katutwale akadde twetegereze ku baana bano, ani gw'olowooza alabika obubi olw'endya embi? Ekiddibwamu ne kiyinza okwewuunyisa muganda wange, kubanga okunoonyereza kwaffe kwongera okunyonyola ebintu bingi nnyo ku mulamwa guno eno. Okunoonyereza kwaffe kwayongera okuzuula ebintu bingi nnyo ebyewuunyisa naddala mu bitundu ebyo gye tuwangaalira. Mwattu abakyala 5 ku bakyala 10 basobola okumanya n'okwawula ku baana bano abalabika obubi olw'endya embi. Mu ngeri emu era abasajja 5 ku basajja 10 nabo bwe batyo baayawula abaana bano n'okumanya abalabika obubi olw'endya embi mu bitundu ebyo gye tuwangaalira. Endaba y'ebintu ey'enjawulo efaananako bw'eti kyongera okulaga nga bwe kiri ekizibu ennyo okumanya obubonero obweyoleka endya embi mu bantu baffe bitundu ebyo gye tuwangaalira. Endya embi ekosa enkola ya buli kimu kyonna ekitambuza obulamu mu mubiri. So mu ngeri y'emu osobola okwanguyira okukwatibwa endwadde, bwe kisukkirira kisobola n'okuviirako okufa. Abaana abalya emmere y'ebika eby'enjawulo nga mw'otwalidde ebyokulya ebiva mu bisolo okugeza amagi, amata, enkoko, ennyama, babeera balamu bulungi ate n'okusoma baabasoma bulungi. Kaakano katugezeeko ku kyomanyi ku mmere ezimba omubiri, osobola okujawula? Okunoonyereza kwaffe kwayongera ne kulaga ku buli basajja 15 baalonda ennyama y'embizzi nti erimu ekiriisa ekizimba omubiri, 8 ne balonda ennyama y'enkoko nti erimu ekiriisa ekizimba omubiri, 5 ne balonda ennyama y'ente nti erimu ekiriisa ekizimba omubiri. Mu ngeri y'emu n'abakyala bwe batyo, ku bakyala 15 baalonda ennyama y'embizzi erimu ekiriisa ekizimba omubiri, 8 ne balonda ennyama y'enkoko erimu ekiriisa ekizimba omubiri, 5 ne balonda ennyama y'ente erimu ekiriisa ekizimba omubiri. Katwongere okusunsula mu byendya, kwene emmere eriwo esinga okubaamu ekiriisa. Essowaani esooka y'erimu emmere esinga okubaamu ekiriisa. Wabula bwe twalaze ebifaananyi ebyo eri abakazi n'abasajja mu kyalo kyo, abasajja 4 ku basajja 10 baalonze essowaani esooka nti y'erimu emmere esinga okubaamu ekiriisa. Mu ngeri y'emu abakyala 6 ku bakyala 10 nabo ne balonda essowaani esooka nti y'erimu ekiriisa ekisinga. Weebale nnyo kubanga okyali naffe mu mboozi zino. Kaakano nga tumaze okulambika ebikulu ebikwata ku byendya ennungi, kyekiseera ate twanukula ebimu ku bibuuzo by'olina ebikusiiwa. Kikyomanyi ku ndya ennungi? Endya ennungi y'engeri emmere gy'eriibwamu n'amazzi gye ganywebwamu ne bimulungulwa ne biyingizibwa mu mubiri oluvannyuma ne gubikozesa okusobola okukula obulungi n'okweyongerako. Kiki ky'omanyi kukonziba era okukonziba kye ki? Ly'ebbula ly'emmere oba okulya emmere ennyingi ennyo etali ya mugaso mubiri gwo. Ki ky'otwala nti nno y'emmere? Ekintu kyonna ekiriibwa nga kireeta ebiriisa mu mubiri kiyinza okuba eky'ekitole oba ekyekutte oba nga ky'amazzi, wabula ng'era bwe kigenda mu mubiri kireeta amaanyi, kikuleetera okukula obulungi wamu n'okuzimba obutoffaali ate n'okukuuma omubiri nga tegulumbibwa buwuka bwonna. Omanyi ebiriisa kye ki? Bino bye bitundutundu eby'omubiri ebyetaagisa okuleeta amaanyi, okukula awamu n'okukola n'okukuuma obulamu. Ebiriisa bino bikutulwamu ebitundutundu ebiwerako, ebiriisa ebyawamu ebinene ate n'obusirikitu bw'ebiriisa. Ebiriisa ebyawamu ebinene kye ki? Bino bye biriisa omubiri gwe byetaaga mu bungi era nga muno muzingiramu ebireeta amaanyi, ebizimba omubiri awamu n'amasavu. Obusirikitu bw'ebiriisa kye ki? Bino bye biriisa omubiri bye gwetaaga mu muwendo omutono ennyo era nga muno mwe muli ebyo ebiriisa ebiziyiza endwadde mu mibiri gyaffe. Kiki ky'otwala okuba emmere ennungi erimu ebiriisa ebiwerako eri omubiri? Emmere erimu ebiriisa eby'enjawulo nga mw'otwalidde ebika by'emmere eby'enjawulo obuva ebiriisa byonna mu mubiri mu kigero ekituufu, omutindo oba omuwendo okusobola okukuuma omubiri nga mulamu era ate nga gw'amaanyi. Omanye ebika by'emmere kiki? Eno emmere egattiddwamu okusinziira ku biriisa ebigirimu. Tulina ebika by'emmere 3. Tulina emmere ezimba omubiri, emmere ereeta amaanyi ate n'emmere ekuuma omubiri.
Ebisale ebisinga kiba kizibu okunyonyola enjawulo wakati w'endya embi ey'enjawulo naddala nga twogera n'abantu baffe mu mbeera eza bulijjo. Ekitundu kino kigezaako okulaga omulabi waffe naawe gy'oli okwawula enjawulo wakati w'endya embi nga tuyambisa ebifaananyi bino. Omukazi mu kifaananyi kino asusa obuzito. Kino nno kireetebwa amaanyi amangi mu mubiri oluusi agateetaagisa oboolyawo n'okulya ennyo. Ate nga n'omubiri okukosa kitono dduyiro. Kale nno kiyinza okukuleetera omugejjo nga guno. Okulya ekitono kwe kubanga tolina mmere emala ereeta amaanyi oba ebiriisa mu mubiri gwo ne kikuleetera okutoniwa ennyo. Okuzimba amagulu n'emikono ku njuyi zombi n'ebitundu by'omubiri ebirala. Weetegereze. Okulya ekitono kuyinza okuba okw'akatyabaga oba okw'olukonvuba. Bika ki eby'endya embi by'omanyi? Tulina ebika by'endya embi bibiri. Endya embi ey'akatyabaga n'endya embi ey'olukonvuba. Endya embi ey'akatyabaga ereetebwa ebbula ly'emmere emala okuliibwa eryakatandika okubaawo. Eno yeeyolekera mu mbeera za mirundi ebiri. Okusooka, esobola okulabikira ku mubiri okukogga, amagumba okulabika, amagumba agasagala. Era esobola okweyolekera mu kuzimba amagulu oba emikono ku njuyi zombi, ssaako n'ebitundu by'omubiri ebirala n'okuyibuka kw'olususu. Endya embi ey'olukonvuba eno ereetebwa okuba ng'omaze ebbanga nga tolya mmere mu bungi oba mu mutindo, nga yeeyolekera mu mwana okuba nga mumpi nnyo bw'ogeraageranye n'emyaka gye. Omanya otya nti omuntu wandya mbi? Ekisooka, bwe butaba na musaayi gumalaamu na buddu kyayita anemia. Ekyo kyeyolekera mu kuba n'obutofaali bw'omusaayi nga butono ate nga n'ekirungo ky'omusaayi ekitambuza omukka ogusibwa kiba wansi. Obubonero kw'olabira kuliko okuperuukirira n'obutaba n'amaanyi n'ebirala. Ekyokubiri, ekkaka ly'amaanyi mu musaayi nakyo kika kirala eky'obutaba na musaayi gumala mu mubiri nga kiva mu butaba na kirungo kya iron munabuddu nga bwakiyita ekimala mu musaayi. Ekyokusatu, bwe butaba na vitamin A emala. Kino nno ekyeyolekera bulungi mu kubanga tolaba budde obw'ekiro ate ng'olwala lwala mangu, oluusi nga n'amaaso gabaako ebyeru, okubeera n'ebiwundu n'obutuli mu kitundu ky'eriiso ekitangaala. Kyokuna, kwe kukyankala n'okuva obutaba na kiriisa kya iodine amala mu mubiri. Kiviirako okubanga omubiri gufulumya obutofaali obutono obukola ku nkuba y'omutima. Era oluusi kiviirako n'okuzimba ku mumiro oba liyita eddookooli. Era waliwo n'obubonero bwongo obuyinza okutuuka ku baana nga kivira ddala ku ndya embi ya bamaama. Weetegereze, singa abaawo omuntu yenna alina obubonero buno mu kitundu kyo, mulagire agende mu ddwaliro mbagirawo. Okulya bika by'emmere kikulu nnyo mu kwongera ku mutindo gw'endya ennungi ey'abaana, abavubuka n'abakulu. Waliwo ebika by'emmere bingi mu kitundu kyo by'osobola okulya n'osigala ng'olulamu bulungi. Wabula bw'olya ebika by'emmere eby'enjawulo, omubiri gwo gufuna ebirungo by'emmere eby'enjawulo okukuuma ng'oli mulamu bulungi, ng'olina amaanyi era ng'osobola okukola. Ebibuuzo bino wammanga bikulu nnyo mu kubaganya ebirowoozo ku mmere ennungi eri abantu b'omu kitundu kyammwe. Ki ky'olaba mu masowaani mu kipande ekivuddeko era ki ekijja mu birowoozo byo? Nnyonnyola emmere eriibwa maka gammwe. Olowooza lwaki tusaanidde okulya ebika by'emmere eby'enjawulo? Fuba okulaba nti olya emmere okuva mu bika by'emmere eby'enjawulo buli lw'otuuka okulya ate olunaku lwonna. Kwe kugamba emmere ereeta amaanyi, emmere ekuuma omubiri n'emmere ezimba omubiri. Emmere ereeta amaanyi okugeza akawunga, obummonde obuzungu ne lumonde, muwogo, akalo, amayuuni, emmere ey'eminwe oba amatooke n'ebirala ebiwa omubiri amaanyi okusobola okukola emirimu egy'enjawulo munda. Kale nno weewala okulya emmere ereeta amaanyi agasukkiridde kuba ereeta okugejja ekisukkiridde. Emmere ey'empeke etajjiddwako kakuta ejjudde ebirungo bya vitamini ne minulo munnabuddu nga bwakiyita okugeza eŋŋano, kasooli biyitirivu nnyo mu kuvaamu ebirungo n'ebiriisa ebyetaagisa mu kwongera ku ngeri emmere gy'emulungulwamu mubiri n'okugonza ebyo ebifulumya obukyafu mu mubiri n'okukendeeza ku bizibu by'okukwatibwa kansa, w'okussebusa oba akwata awafulumirwa mu kabina.
n'okukendeeza okugejjako omubiri n'okulaba nga emisuwa gibeeramiramu bulungi ddala. Emmere ezimba omubiri munnabuddu kyayita protein. Eno eva mu nsolo, gamba nga amagi, ennyama y'ente, ebyennyanja wamu n'amata. Ate mu ngeri y'emu waliwo n'emmere eva mu bimera, gamba ng'ebijanjaalo, ebinyeebwa, kawo ne soya. Bino nno biyambako omubiri okukula nga gweyongerako bulungi. Era mu ngeri y'emu biyambako okuddaabiriza n'okuzzaawo omubiri gwo oluvannyuma lw'okulwala. Ya protein zombi ezoogeddwako waggulu awo eziva mu bisolo ne mu bimera. Omubiri gwanguyirwa nnyo okukozesa emmere eva mu bisolo okusinga eva mu bimera. Emmere ekuuma omubiri okusinga eva mu nva ndiirwa n'ebibala. Muno muzingiramu emiyembe, ennaanaasi, obutunda, emicungwa, doodo, nakati, eggobe, ebikoola bya muwogo. Ebibala n'enva endiirwa bikuyamba okukuuma omubiri gwo obutalwala. Lya ebika by'enva endiirwa eby'enjawulo wamu n'ebibala buli lunaku, ate era bikyusekyuse okusinziira ku langi zaabyo, gamba nga enva endiirwa ez'ebikoola ebikwafu, ebya kyenvu oba n'ebyo ebikoola ebya kiragala atangaala. Nywa amazzi agawera oba ebyokunywa okwongera okwanguyiza ku mmere mulungula yaayo mubiri n'okukuuma omubiri gwo nga gulina amazzi agagumala. Abantu abakulu beetaaga wakati w'egiraasi z'amazzi 6-8. Kendeeza ku bungi bwa butto omusunsule gw'olya buli lunaku, omunye ne sukaali okusobola okukuuma omubiri gwo obutakwatibwa ndwadde, gamba nga sukaali n'obulwadde bw'entunnunsi. Kiki ekibaawo singa abantu tebalya mmere erimu ebiriisa eby'enjawulo? Baba tebalina biriisa ebimu nga kino kisobola okubaviirako okukula nga waliwo bye batalina mu bulamu bwabwe, gamba nga obuzibu mu bwongo n'ebirala. Mu baana kino kisobola okubaviirako okukola obubi ne mu by'ensoma.